Abalunya sanyusa okubalaba. Amanda Kalema gw'osoose. Jamie Joeria Nachimera Jesse Frida Bamkwano nsanyusa okubalaba. Mwebale kujja. Mwebale nnyo kujja bamikwano. Leero sigenda kutandisa luyimba kubanga obudde bugenze. Dakika ssatu zitugenze kati nga tulina ebintu bingi eby'okwogerako. Bible and politics. Nsanyusa okubalaba olwaleero ennaku z'omwezi ziri 18. Ennaku z'omwezi ziri 18. Omwezi ogw'omwenda. Omwaka gwa 2022 mugumu. Nsanyuse nnyo okubalaba. Share the video. Obeeko gw'oyita. Owandike ekyawandiikibwa ekiri mu Exodus chapter 1. Exodus chapter 1 verse 6 up to verse 22. Eyo chapter ebe weddeyo esooka okuva essuula emu okuva ku lunyiriri olw'omukaaga okutuuka ku lunyiriri olw'abiri mu ebbiri. Kyetuvudde tuva ku lunyiriri olw'omukaaga, ennyiriri ziri ezisooka ziri mu introduction. Gundi yazaala gundi, gundi mutabani wa gundi, gundi mutabani wa gundi. Naye nazo osobola ozisoma otegeere line gy'eyo na biki ebyaliwo mu nnyiriri ezo ezasooka ettaano. Tutandikidde ku lwamukaaga, ojja kumalayo ku lwabiri mu ebbiri. Nsanyusa okubalaba mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kwata peni ne wewandiika, owandike ekyawandiikibwa ekyo, tudduke emisinde kuba tulina politics mungi, tulina Bible nnene nnyo neyo nnyingi okugisomesa ne politics. Ate enkya Sande saagala tubeere mu politics. Simanyo bannamumalawo kati bwe mubuuka ajja kuba wa ku mande. Yes. Okusooka byonna ng'omaze okuwandiikaawo, njagala okugyawo information oba akalango aka Maureen Skin Care. Bw'oba olina issues n'olususu, try Maureen Skin Care. Bw'oba oli mu bitundu bya Scotland n'emirirwano awo wonna wonna ng'oli mu bitundu bya London, Scotland, Ireland, mwenna awo ba neighbors mwenna abali mu European Union, newankubadde nga bo bagivaamu, naye bw'oba oli awo mu bitundu ate gwe aba akwanguyira nnyo, then naawe ali ebweru wa Europe, nawe osobola okumukontaktinga ne musala amagezi engeri gye musobola gy'osobola okumufunamu. Ekyo ky'olususu noba ng'okiggye mu ddiiro. Bw'oba tolina nnamba ye, inbox mingi kuwe, obudde bugenda. Now, okusooka byonna, ndi musanyufu newankubadde nyinza obutalaga busanyufu bwange. Nkedde ku makya n'amawulire nga sinagenda eyo. Bw'omala okuwandiika ekyawandiikibwa ekyo, omutwe gw'olwaleero gugenda kugamba, bw'omala okuwandiika okuva essuula emu olunyiriri olw'omukaaga paka ku lwabiri mu ebbiri oba Exodus chapter 1 verse 6 to 22, wandiikako omutwe ogugamba nti Museveni afuba kumalawo generation yaffe oba kusaanyawo Uganda oba kumalawo generation yaffe. Gwe mutwe oguli mu kyawandiikibwa kino.
Ya, kati ngezo kira kumacha nkede mwampereza messages mpitirivu era olwa programu yabadde ku Empire Online TV. Jo nze nabadde best play of the year. Echo nachi wangu decha best play of the year. Mukisaawe kino eky'ebyobufuzi wano online. Nze nalidde nze nanywedde akendo mu bannange bonna okusinziira ku bategesi abatestesi ba tournament eyo ya Empire. Mwebale nnyo Empire Online TV. Empire Online TV nali nakatandika nafuna issues nabo kubanga be bansookawo nga banteeka ku YouTube. Ne mbagamba mmwe mukyuse emitwe Empire yo yakyusa. Nensigala nga ndi mu kutuloba ne Sekanyolya. Naye Empire yampadde ekya best play of the year. Barando nze njirina nze Cristiano Ronaldo. I'm happy for that. Nenzo kira kumachanga mwampereza message video ne muji mpereza ne njira najira byo nno kiro. Eze sawa ze babedera ko na baba de bagamba mu mutaginge bambi eze sawa ze mubedera ko mbaha ngenda kusala magezi ndabe engeri gye tu kikwasaganya mbere nga mbeyunga ko naye kijja kikyamberedde kizibu olwe sawa ze mubeera mko ku mpewo naye neyanziza nnyo neyanzege kwabo bonna sina gwe nali njogedde naye sina gwe nali mpuliza naye bwe batuula ne bansiima nga nkyali mulamu kati bwemba teri kintu banaye teri kintu kirungi nga kusiima muntu nga mulamu ne mutamusiima nga afudde. Kubaka kati awo ne bwe muntu ala butwazi ne muntu ekayo ne mujja ne muli akatogo ne mugenda nze ebyange byawedde. Mugenda gamba pasta katotandisa okwogera ku byokufa. Bayibuli egamba buli ekizaalibwa omukazi bw'oba oyina baasidde oyina ne deesidde gyeri. So temulowooza ku baasidde zokka kusala keeki na kugira no. N'okufa no gyekuli. Ate era kya bwakatonda Bayibuli egamba nti ng'omubi bwafa n'omulungi bwatyo bwafa kuba ly'ekkubo erigenda eri Katonda. So nze ebyange baabinsiimye ne babinjogerako nga mbiwulira ne ngamba Mukama weebale. Nayagala okuweereza eggwanga Uganda nga nze obwongo bumpa yunifoomu y'amagye oba ya poliisi era bannange mwansubwa. Era bwe saabiyingira ne mmanya nze eby'okuweereza eggwanga bigaanye. Bwe nafuna omukisa oguyingira mu bodaboda ne ngamba kampeereza eggwanga lyange mu bodaboda saali mu bodaboda lwa ssente naweereza eggwanga lyange mu bodaboda. Waliwo olunaku lumu lwe bakwata bamalaaya awe nakulabye ku makya sawa zaalinga oba mmeka zaalinga 12 baba babakutte babatutte ku poliisi awo we nakulabye nze nve eno nzikirira mpita waawo malaaya n'alyoka adduka mu poliisi nakulabye. Bwadduka najja nangamba boda linnyamu nenninnyamu nagibuukira ne ndyoka ngisimba bbiri netwolera poliisi negenda ejjayo buno obwa bbulu ne tulyoka twolera ne muddusa ne mutolosa ne muwonye ekkomera saaweereza eggwanga. Nagenda ne mugamba gwe mama ebyo ebintu tobiddamu genda kati olokoke Mukama akusumuludde. Ne mu bodaboda naweerezaayo eggwanga nnyina bye nzijjukira nga naweereza eggwanga waliwo omusajja gwe nabagamba namuvuga okuva emulago ne mutwala enansana nansabira omukisa ne nnonda ekyemitwalo etaano. Wamma mbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala nze mwansiimye ndi mulamu sibabanja muwulidde Mukama banjagalire mwebale nnyo aba Empire Online TV. Mpereezaako ne Mama Ebeni ne mugamba gwe Mama Ebeni wali osubiddwa tunuulira ensi tunuulira Mama Ebeni oddangamu namugambye Mama Ebeni oddangamu n'onzanyisa waliwo omwampereza message nangamba baakwogeddeko naye tebaayogedde ku Ebeni olunaku lwabadde lwange. Mwebale nnyo bamikwano mwebalire ddala olunaku terwabadde lwa Ebeni lwabadde lwange. I'm happy. Now bwobanga omaze okuwandiika ekyawandiikibwa ekyo kansooke nzeggyewo kino nga introduction gye ngenda okuyitamu okwogera ebintu bino. Yesu bwe yabeera ku nsi tebaamumanya bukulu bwe na maanyi ge. Share the video.
n'abamu kwata benyini bamu kwata mungeri ya zarawo kati awabeka mocha mweka mwumu mchitegede ezarawo lya febeka mocha abikololo tubalese bamu kwata mungeri ya zarawo e baku watida dala aida ndiso dare echisoka teya wasa teya soma teya teya wasa teya soma teya zimba taina waka uwe kwe gambe bie bintu society biera bila muo muntu owo mugaso elabwe bamu kwata baku watanga baku wata aida ndiso dare biya yogera anga tebabi respecting anga biya bagamba tebabi tuwala anga kubanga bamu manyi bakuze naye abamu beba musingo obukulu azaliddwa bamulaba beba soko okujja mu kiraalo bajja mu kiraalo nga babagambye simanyi wazaliddwa yo omuntu ne bebuza ate kabaka kyazaliwa mu kiraalo nga byonna bibuzaabuza Yesu amala kufa bwafa ku musalaba Bible egamba bweti enzikiza neekwata enzikiza bwe yakwata Bible egamba musisi naayita ensi nekankana obudde ne bukyuka abaamukomerera bennyini ne bagamba ono abadde mwana wa Katonda abadde kuba avuddewo abadde mwana wa Katonda bwe yabeerawo baamuwakanya era nga balabira ddala si mwana wa Katonda amala kuvaawo ne bagamba ono abadde mwana wa Katonda mazima abadde mwana wa Katonda olungi enjuba nga omusana enzikize ekutte emisana sawa mukaaga okitegedde we bakkiririza nga amaze okuvaawo Bible and politics Ticha Lumbuye yabeera wano sigambye nti no Ticha Lumbuye Yesu aha prophet hey Ticha Lumbuye yabeera wano nayogera ebintu ne bagamba propaganda oyo mwana ayasama nnyo propaganda Ticha Lumbuye amaze kuvaawo ensi yonna abantu bonna ne bakkiriza ne bagamba ono abadde prophet wa Katonda nalaba n'omutaki nga agamba bwati Freddy Lumbuye di proparatiti katibye yugira sibimanyi ku TV yataki ngampulira ko Lumbuye di proparatiti amala kuvaawo bye yayogera ne bituukirira buli muntu akakasa nti ddala ono omusajja bye yayogera byali bituufu tebyali byakulimba Bible and politics Bible and politics Ticha Lumbuye yayogera ebintu bingi ne tubibuusa naba mukufi nzono omwana gwe tujanja bakati mugo mujanjabi uyo mwana buya yogera kulu sakiriza nagambe bye bintu ni wankwa denga Museveni molalu ya gwedda lu kitufu Museveni mute mu kitufu na yate Museveni tasobola tuka wao mba kakasa Museveni ya tuka wao kuba kakati nze nkola ku nsonga z'oyo omwana okitegedde kati Ticha Lumbuye bye yayogeranga watali bweba mandwa yava ku Ticha Lumbuye nekwatanze bwaba mwoyo mutukuvu yava bwe ngambe mandwa olwombadde ndi mu traditional temugamba ate pastor yogedde mandwa omwoyo mutukuvu Ticha Lumbuye bweba muzoganyiza omwoyo mutukuvu ali kunze information je nina tekuteya ukanana ya Ticha Lumbuye nga nabasomedde kati byempulira bye ninaano waliwo ebimunga olumuntuuka nempulira nga kati nange mmanyi abali mu pipeline era mutege share za video mbeko bembuulira prepare your graves mbabulite naye nga sinagende eyo kangende ku kino eky'omutwe gwa Bible gwe tugambye mu 7 okumalawo generation yaffe Bible egamba mu sura eyo eya Exodus chapter 1 kuva 6 Bible bemaze okuwa introduction eri nejja nekubuulira engeri nga Yusufu amaze okuba omukulu
mu Egypt. Esu olunyiriro lw'omukaaga lugamba bwe luti. Yusufu n'afa. Ne baganda be bonna. N'emirembe giri gyonna. Yusufu bwe yabeera mu bukulembeze bwa Egypt. Nabeerawo ne be yali nabo yali alonze ba officials n'akola atya. Bible gamba omulembe gwonna ne gufa ne guggwaawo. Ne Yusufu n'afa. Mu lunyiriri olw'omusanvu Bible gamba bweti. Awo. Ne wajja Farao, ne wajja Kabaka. Kubanga Farao kitiibwa kya bwakabaka. Nga bwe yasaba sajja Kabaka. Ne walya Farao. Atamanya bya Yusuf. Nga teyamanya, nga ye tomunyumiza, musimanyi Abaebulaniya be bazimbye bino, be bali mu leadership, Abaebulaniya be bali mu gundi, be batukoledde bino, batuwonya n'enjala y'emyaka omusanvu. Ono yajja tayagala bimanya. Yajja agamba bw'ati, Abaebulaniya bonna sibagala mu bukulembeze. N'abatandikako. Bayibuli egamba etya. Bonna osoma olw'obudde. Bayibuli egamba bw'eti. Na, bonna n'abagoba mu offices. Bonna n'abajja mu bifo eby'amaanyi. Obuddu bw'Abayisirayiri ne butandikira awo. Nga Yusufu amaze okufa, wazze Kabaka atamanyi bya Yusufu bye yakolera Egypt. Olw'omulembe gukyuka, gukyuse. Aha. Bayibuli egamba bw'eti. Ne batandika okubabonyaabonya, ne babateekako ba slave masters. Ne bababonyaabonya, ne babatikka emirimu emizito. Kubanga yagamba bw'ati, abantu bano bayaze nnyo, bangi nnyo. Bayala ku speed, bangi nnyo, baamaanyi, ate bagezi okutusinga. Bwe tubaleka wano, tusobola okufuna olutalo lwonna ne beegatta ku mulabe waffe. Ne beegatta ku mulabe waffe ne balwana nnyo okulaba nga bafuluma eggwanga lino. Ate tetwagala bafulume, njagala babeere wano batukolere. Bajja kufuna chance batusinga amaanyi, bafulume bagende. Tetwagala baddeyo. Akakantu kakulu ngenda kaleeta mu politics. Simba wakati awo. Bible egamba bweti. Ne batuula ne bateme empenda, bakoze batya okulimitinga okwala kwa Ebulaniya kwa Isirayiri. Bible egamba Kabaka n'ayita abazaalisa. Jukira abataddeko emirimu emizito okuli okusima ebbumba, okuba bulooka, okulima mu nsuku, okuzimba ebintu eby'enjawulo, zikalinazi, biki stores ez'enjawulo, n'ebibuga bingi nnyo, nga gy'emirimu gy'abawadde. N'abateekako emirimu egy'amaanyi ennyo. Bw'amala n'agenda mu ddwaliro n'agamba abasawo. Mukama yeebazibwe ku lw'abasawo abo ababiri. Omusawo omu, Bible egamba nti erinnya lye baali bamuyita Sifira, omulala nga bamuyita Poa. N'abawa omulimu nti buli mukyala yenna gwe mukolako ne mumuzaazisa. Bwe mumuzaazisa omwana nga wa bulenzi mumutte. Gwe kasoma ng'omwana afuluma bw'ati, n'olaba ng'omwana ng'omusukayo bw'ati. Kasoma n'okumusukayo, Bible egamba nti nga bakyali ku ntebe zaabwe, ku ntebe ku butanda buno obuzaalirwako. Gwe kasitosuka bw'otyo omwana, n'olaba ng'omwana mulenzi, bw'omusukayo bw'oti ng'omugatta omumiro. Ogenda omumuwa bw'oti ng'omwana afudde. N'atikako abasawo babiri. N'abagamba ekyo kye muba mukola. Omwana ow'obuwala ye mumuleke, naye ow'obulenzi mumutte. Kino ekyawandiikibwa nkisomako, gundi nkyogerako nnyo, nnyina ensonga lwaki nkikomezaawo. Bayibuli egamba bw'eti. Abasawo ne bajja ne bagezaako kikola ne kigaana. Ne baddayo ne bamugamba, Bayibuli egamba abakazi ne bagamba, agenda okulaba ng'abaana tebafa. Ate nga bazaala nnyo abaana ab'obulenzi okusinga ab'obuwala. N'abayita n'ababuuza n'abagamba ntya. Ne bakola report. Dr. oba nurse, Dr. Sifira ne Poa. Ne bakola report. Ne bajuwa Kabaka ne bamugamba munnange tetugaana bugaanyi. Ne ye Bible gamba nti batya Katonda, ne basamu Katonda ekitiibwa ne bagamba tetujja kutta baana bano. Bible egamba
Neba mukolera report neba mugamba abachara abebulania tebali inga bachara balala kubanga tugenda okutuuka okubazaza nga yamaze dde okuzaala n'omwana wa mukutte kati ono mumujja kwoti omutte nga yamweza azisiza yali afuba kulaba nga ta generation nga Museveni bwali mukutta generation yaffe y'omulembe guno. Eno video ndabika njikomyawo omulundi gwa kubiri nina ensonga lwaki njikomezaawo. Bwe bamala omukolera report nti abaana batulemye okutta n'agenda ku gundi eddako ku feze eddako n'agamba abasajja be buli mwana w'omulenzi owo obulenzi ali mu myaka bwegiti ne bwegiti mumukwate mumusuule mu kiyira kiyira oyo waffe bafe kati essuula zonna 22 nzisomye nzimazeeyo kati ngenda kunnyonnyola kyawandiikibwa mu Bible and Politics. Waliwo omukyala eyayogedde bamuyita Mutuuzo. Mutuuzo mwamulabye. Mutuuzo yagambye Uganda kati tugenda tandika ozaala abaana babiri. Babiri. Kati nze bwe mba nina Ebeneza yekka, mbulayo kamunzi gweyo. Bw'osuka waawo abayitamu ogenda bawera omusolo. Okitegedde? Naye bulijjo tubagamba Museveni ali mukutta generation nga muwakana. Museveni ali mukutta generation nga muwakana. Generation eriwo Museveni abasse physically. Naatekako official mulala Bible egamba baatekako bo officials ba slave masters. Yatekako mukazi wenga official okutta generation academically. Abaana tebasoma. Ndabyeko UNICEF simanyi UNICEF simanyi bani simanyi USAID simanyi biki nebaza Katonda nfunye yo muntu omulala anyambako okusoma amawulire nampereza updates ezibeerawo ali mumwe wano mukwano mukama akuomukisa bagambye ensi zonna zitanabakuza abaana mu masomero ziza abaana mu masomero otherwise bagenda kuzipenalizinga. Uganda yemu kuzote naza bana mu masomero why Museveni ali mukutta generation academically wotta generation education generation obogisse ekyo nsiba nkyogera namalirizaawo eya inayo official atutadde ka kazito atta generation wabula ina lwabwogo aina mutabani wa kajiji Franka tumwebaze aina nabalala bagulawo companies ezitwala abavubuka ebweru fenna buli akola mu bwati adduka bweru omanyi lwaki batuleta ebweru kutta generation singa tebyali ebyo waliwo omuntu ali wano nga wandibadde n'abaana batano mukaga musanvu tonna bakuzaala konoomu nze neegaganula n'enzaalayo hey hoba nabaza nti abannange kwe kugenda kwe kuzaala kwe kudda ate nkomawo ye nabaza ona atwala bavubuka bweru Museveni abadde ayina okyola ne banne baani bano balokeeki ayina baani bali ku gurawundi batta abali ku gurawundi bannabukenya babatta bakyeyune babatta baslave masters bali mu bitundu ebyenjawulo na umujjukire bwe natandise video natandise mbagamba Teacher Lumbi bye yatugamba tetwabitegeera yamaze kuvaawo ne tulabanga ddala yali mwana wa Katonda kati olwaleero tukomyewo njagala mbayingirizeemu kino ekintu Museveni ali mukutta generation nga tetulaba obanga twebase Teacher Lumbi yayogera ku ky'okukyusa eggwanga balifuule simanyi nveera Republic kino ekintu tekikomanga Museveni ali mukutta generation kujimala na yemu kama yebaziwe Bible walwo lwe wano episode ngegamba Museveni tasobola tumalawo Museveni tusobola tumalawo why mukama yebaziwe ku lwa basawo bali ababiri Sefira ne Poa bajja kuspeyalinga abana abo bulenzi bajja kuspeyalinga abana ba Uganda ne Buganda okutwaliza awamu kino kyolaba ekyokutuli mitinga mbu tuzaala abaana babiri bikolebwa gavumenti ezirina amagezi ng'amaze okubala population yesusse ya yeweerera abaana gavumenti yeweerera abaana yebajjanjaba
yebakolera ku byokufuna emirimu, yebafunira amayumba. Wano wendi omwana bwatula P7 ebeera bamu agira graduation nga bw'olaba Makerere University. P7 era atandikirawo okusoma ekintu kyagenda okukola bwatula S4 olwo asoma bwakola nga n'ennyumba ye weeri nga n'emmotoka weeri byonna gavumenti ebimuwa. Oyo bwakugamba nti zaala babiri aba ayina ensonga lwaki akugamba nti zaala babiri kuba yabakulabiririra. Museveni njagala ombuulire nazaala Ebeneza mu biseera bya lockdown n'ammalako obukadde 5 mukusala maama we obu mugwokuna gwa 2022. Obukadde 5 twali mu lockdown wakati yaggalawo mu gwokusatu nga 18 tugenda otuuka mu gwokuna nga lockdown yenyoka ne bagamba bwe bati alemereddwa okuzaala nti aha omwana yeekiise butumugamba okumukuba empisa asindike ajja kufa nti otyo asaana agenda mu sikaani omusawo akola mu sikaani nti aha lockdown yamukwatira gindi muweereze emmotoka emuleeti. Hey, nempangisa special negenda okukola ku muntu anaakola ku sikaani okulaba kiki ekiri munda. Tewali kulinza buli wabakikugambira w'okikolera. Ekyo n'ekimala ne bagamba kati wakulongoosa. Dokita alongoosa yasangiddwa mbalala muweereze ssente apangise emmotoka gye. Awo wonna tutaasa omuntu ogwo Museveni ondimitinga okuzaala wankolera kinga nzaala. Kiki Ebeneza kye yali afunye? Kiki ky'okolera abaana baffe olyoko tulibiti ng'okuzaala mbu tugenda kuwa omusolo? Huyo mutuuzo yennyini ye yajja n'agamba okuddamu okukwata omwana ng'agenze mu kibira okutya ab'enku awedde. Ne mugamba mutuuzo gwe bw'oba ofumbira ku manda tofaayo. Emmere gye bafumbisizza enku. Ne mugamba mutuzo kakkana kankomaawo. Ne mugamba gwe mukazi gwe kakkana. Seba ayagala twonoone obutonde bw'ensi ffenna. Tuteme emiti. Tujyokye manda. Tufumbise enku. Twagaana. Era akomyewo. Kimubagudde. Agambye kati okuzaala abaana babiri. Abasukka ababiri musolo. Olina okuwa omusolo. Mumanyi lwaki? Museveni nakugamba okubye ekifuba ku Buganda kigenda kukwabika. Museveni ekiga ekifuba kijja kukwabika olimba Seba ate tonnaba. Ekifuba kigenda kukwabika buli kintu kikuzitoyeredde naye tekinnaba kuzitowa. Kubanga tutandika butandisi. Mbabuulire bannayuganda musituke tusabe. Museveni alimu kumalawo generation yaffe naye Mukama yeebazibwe tasobola kutumalawo kuba Katonda ali kusaidi yaffe. Bayibuli egamba bweti mu kitabo ekyo kyemba wadde gye baakomanga okubabonyaabonya gye baakomanga okwala gye baakomanga okubabonyaabonya gye baakomanga okuzaala. Museveni atusse atusibye atuwaayiriza byonna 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 abikoze batuwangangusiza batututte mu buwambe tuli mu buddu byonna byonna abikoze. Abaana baffe tebasoma babasiruwaza babaavuwaza Buganda emulemi. Yatandika mpolampola okutta generation yaffe n'atuggyako emirimu n'atuggyako business mu linnya ly'okutereeza ekibuga Kampala. Njagala mumbuulire enguudo za Kampala baatugamba oluguudo lwa Hoima Road lugenda kuba lutwala emmotoka 7 okuva Ebakuli lugenda kutwala emmotoka 7 luze emmotoka 7 Jennifer Musisi. Ne bajjawo obukiyosiki bw'abaana bwe baakolera ngaawo bayina bulayibulalizi bwabwe bakubaawo emiziki basala CD bayina bufotocoping machine biki abaana bakola bubizinesi bwabwe bonna yabubajjako. Ne bagamba emmotoka 7 bwe ziba zidde eno omunnabyabufuzi n'aleeta omutwe n'atuula mu studio. Temwagala nkulaakulana ezigenda kuba zigenda bugenzi. Wakati tuteekewo bali yennene kuba accident nnyingi nnyo ti ne zino ezidda zidde eno nga ziri 7 z'emmotoka 14 ntyotyo kati mwe mulaba ziwano zijjawo buli muntu n'agamba banabana ab'omulembe guno tebaagala kibuga kikuze muveewo bannange lwaki mubeera n'empisa embi. Abaana baavaawo Hoima Road atwala emmotoka mmeka aze emmotoka mmeka Hoima Road atwala emmotoka mmeka aze emmotoka mmeka
ne mugoba abantu mu Kampala mwonna ku nguudo wonna we bali ne mubagoba kulerwe mbu muleserwe simanyi mukomeza wo train y'emiguwa zigenda kubanga etambula waguru ku miguwa bweti mbunga bwesi tukawali bweti bwekirira ku miguwa siu paka jinja nogamba munange omugwa gusobola okukutuka neba negira neba tulya ningamba abalerwe mu muve kulerwe train eriwa baina we bipampagalu bye balese biita itamu kubanga baina ekirala bagala tebabikola kuba bagala bikola okubanga baina ebyokola babikola kono na generation yeno na ye bajja batugoba mu mirimu mpola na ye olwokuba Katonda mukuru abaana bajjanga bagunja we mirimu gyabo ebiseera ebyo byonna comedy store yali teyina makulu era ng'abantu tebagenda mu bya comedy abaana ne bayingira comedy ne bagenda awo bamawula na kasozi we bajira ngani nga rain akoye bamugira yali asika chapati wano katale mbengo kesi si bwe bayiribya bwe bazeno etawo simanye baluwa y'omusawo muri mukubo babakwate nayingira kundi kati ye number one comedian ye Uganda atera namo nafuna musente naberawo Katonda asigala atubererawo asigala ayongera okutuwanirira mu bulimbeera buliro bamyumyula bwe bati nga ffe tufunda mpola mpola nga tudda awalala buliro bakola bwe bati tugenda awalala ebintu bingi bye bali tebamanyi bajja batunyigiriza ne tujja mu boda boda ne batulumba mu boda boda ne tukola bwetu ti buli we batunyiga tuva do you know why Misiri ba Isirayiri bajinyigiririza Egypt nenga buli kye bakola mukama abaweera mu omukisa habana ne bayingira okuyimba buli omu akuba yakayimba Katonda ati nawe kuba akayimba nayitawo nafuna sente nagula akamotoka Museveni nagamba baneji bana abantu mbakolereki abana ne badduka ne bagenda mbutembeyi be bagobye mu bukiyosuki ne bagenda mbutembeyi kesisi ne bakwata naye era abaana ne babeerawo ne babakwata mu boda boda ne babakola naye era tubaddewo mu bugubi bwonna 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 ne wonna Museveni atunyiga o Bayibuli egamba bweti nti baafuba okulaba nga bakaaya obulamu bwabwe obulamu bwabwe ne bukaawa nnyo nnyo ne bayita mu bujiji nga bali mu nsi ye Misiri naye mu byonna bawangula era bayala Museveni agezaako okutunyigiriza naye tuganye atusibye atusse bwe mugamba nti tuzaala abaana babiri olunaku lumu Museveni yagenze e Masaka ne batema abantu 12 ekiro kimu wawula agamba tuzaale babiri ekiro kimu ata 12 ku lwebugerere nabagambye ku lwabugerere olwa Kabaka ekiro kimu yata abantu 12 mubana ekiro kimu olunaku lumu yata abantu 12 mubana ne babateeka mu mamba ne babatwala awantu nabagambye bwe munaaba munaagenda wo mu stominge ekikampani ky'omuyindi mu kitimbulewo mu gye yamagumba g'abanna Uganda mumbulire mbabulire site eyo weri within olunaku lumu na abantu 12 mubana wabula agamba mbuno muzaale babiri tetujja kuzaala babiri tetujja kuzaala babiri byonna Farawo yagezaako okulejuletinga ebyo byonna Museveni si gw'osoose okukola bino ebintu bayibandi politics omusajja simpo yagambye bw'ati neewuunyiza bino ebitabo biramu baabikola emyaka 7 emabega naye ebitabo bikyali biramu akitegedde leero yakitegeredde wano ku ASP bayibandi politics nti Bayibuli it is a living book ate bannange wano waliwo nasale bedi eyiise wano ku ASP Bible and Politics waliwo abaana bakyali mu bubokisi eyo abuulira na recordinga aka audio nagamba pastor nnyina ekinyegenyege nzijanzija naye sooka ombuulire enfunye mmekaawo ne mugamba ofunye 3/10 hey, waliwo abatandise okufuna 7/10 tujja nange waliwo aba mentalinga nange waliwo bentandise okumentalinga wano Bible and Politics mubalinde bajja waliwo omwe yangambye nze ngenda kusomesa Quran and Politics ngenda gisomesa ne muzata nkubire simu ngambe mwana gwe gwo waze mu kifo kyange wali ajja
Quran and the politics. Anti mwabi sura tujja. Bible gambye jebako manga okubabo nyabonya jebako manga okwala. Museveni tusobola kutumalawo. Otutaddeko mutuzo, otutaddeko mukazi wo, otutaddeko erirwa bwogo. Bible gamba baba tekako ba slave masters naye tebagwawo. Tusola kutwala gwanga lyaffe. Banange nyina message impitirivu nnyo gye njagala oba waleero naye simanyo banaagimalayo olw'obudde kuba kino kyawandiikibwa nkituteko ebbanga ddene nnyo. Nabadde ndyawo nga ne Kaseija azze. Kaseija n'agamba bw'ati, tugenda kuleeta etteeka, tugenda kuleeta ekiteeso tubeegayirire. Kubanga bakadama ne basekadama mmwe musigazza essente mu Uganda. Ate nga gavumenti ebbanja lituli bubi. Twagala tubeegayire bw'ojja Uganda, ssente z'okoze ebweru tuweeko a quarter of it jiwe government isasule banja Kaseija wange gwobojja ewange gwobojja ngenda zikuwa but come with your coffin prepare your coffin and your will jangu zikuwe temula banga ko kupasta ta muntu nze ngenda ewange wagenda gwawo kalama jo wokubiri Kaseija gwoboze none zange echo chigenda kunzize Uganda Kaseija bwobo inache wampanga ngende bweru Kaseija jangu nayo jane coffin. Basajja mwe mumanye ngenda kusula kalamaji owokubiri ngenda kusula kalamaji mujukira kalamaji oli owokubiri agenda kuba Kaseija jangu nkuwe court of it jango zinone sente zemuba ezo zemugamba mbuno mwina loni ne bagambye sebo bakadama ne basekadama fefe bagagabe Uganda kati sebo ebanja libali mu bulago tubawe ku sente za feze tukoze basobola okusasula ebanja mwali ewola ne mukolachi mutubulire bwe ziba zaafa kitufu sente zifa ekyo kyo tukimanyi sente zifa. Mame Ben olunaku lumu yagenda nandeke Uganda ndi mu boda boda eyo ye nasooka nakuduka nagende Kuwait nagenda akola nampereza sente nangambe ze sente zitereke konze kale nini ngamba nenze omusajja omukulu nkwate sente nzitereke. Lwaki ntereka sente? Awo nengena mu Bible, Bible negamba bweti. Gwe bateresa, nazitwala nazisubuza, navisaamu endala tano. Nengamba otyo, sisobola kubeera ng'oli yazisimira ekinnya naziziika. Koze ngenze zikozesa. Nenzikwata nenzitwala mu muchere. Nensubula omuchere. Nensubula omuchere. Eyagumbalira nangamba tugutereke. Bwe tuba tuyingira obwetu tugenda ne gulinnya. Kati bwe tuba tuyingira ogulinnya bulungi nnyo kati bwe gulinnya tugenda kufuna nusu ku nusu munnayinga tutereka muchere ng'omuchere gulinnya ngamba gwerindako omuchere gukyalinnya konze tugutundire wano tugeze tujye nangamba tebunaba kulinnya nzo omuchere ngumanyi ntie gujja konze kale ne gutuuka waggulu kupike nangamba linda ko tatonda muchere gwawa matuke yo kukakana du kutaka ngendo okutunda omuchere oguli mu sentezo hey navayo ngangala hagano kunkubira simu hello mukwane sentezo koze over network atekuli jiro lindako sentezo zafa echo nchibagambye mubadde temukimanyi katika Kaseija njagala mumbulire tetuganye bawa sente zemwe wola mwaziteka mu business chine zifa. Kuba tukimanyi sente zifa, mutubulire zaafiirawa. Tulyoke tubawe sente. Bwe wala tewaliwo ezaafiira come with your coffin. Njagala Kaseija gw'obona na sente wange. Temutuma muntu mulala. Kaseija vuga emmotoka yo, oteeke coffin emabega. Ojje nkukube ennyondo ku mutwe, netwale ewo okyola. Mbeere mukomera nga nenenya bwenenya. Mukama ansonyiwe, bantemeko omutwe, ekyo nakyo kigwe. Nga nawe nkumaliriza Kaseija. Basajja mwe temujja kutumanyira. Mutulemeseze gwanga lyaffe tudduse tugenze. Ezo kwa akawunti muzibye. Naffe abaleka tutegese, twategeka bubani, busentinale banka buno obw'olubaawo. Nalekayo sentinale banka bweti eringa pulayi y'ennyaanya. Egenda ejjula. Etandise okujjula mbuna jangozi none. Kaseija jangozi none wange. Sewa mbufe tubawe kuze tuterese. Ze tuba nabonede. Namu bwe kibanga sente ziri mu bakadama ne basekadama. Mulete bataba ne bamwe ne bawala bamwe. Nabo bakole.
Muhoza ajja kuba kasala anti jeno. Ajja imira tulabo bana ayimira ku moro sawa 12 naga makudde. Obana agasigaze. Bakuteeka ku moro noyimira bwoti. Ogenda okutuuka okutambula nga evivi lyerokinze. Bwogolola okugulu okukufunya nduulu. Bwe kakutanda n'otula n'okufunya bwoti okukugolola nduulu. Sawa 12 oyimiridde mu kifo kimu. Leto iyo mulenzi tulabo baga makudana agasigazaako mbuno jeno. Jeno wawa. Anti sente za asigadde wano ajje na yazikole. Mulete Natasha na yajjeko mu kiyumba na yazikole mutemuzagala. Kasija leta ababo na ababo bakole bazikuwe. Abawarabu batutuga omuwarabu yatuze wano omwana. Parliament tena yogerako ku kigambo kyonna. Government tena isa statement yonna wabula bangamba sente z'omuwala oyo z'abadde akola bagenda zitwala kubanga akaunti eri domani wabula mbu parliament ya Uganda mwe mutubonyabonya nga tetunnabakuulirako ku kigambo kyonna ekikwatagana ku mwana yatambudde ku social media ne mumulaba ng'omuwala bw'amunyiga n'amutta wabula mugamba mwongera tuwa na fetu ina sente Kaseja nkubire simu nkuwe sente. Nkulagirire wonsanga. Kaseja yajani Museveni wane kata 2017. Nebatuula ne Kingi wawano. Nebagamba twagala tutandike international trade with you. Omusajja namugamba it's okay. Me is a man I have. The money not my problem. No problem with money. What do you have? Me is a man I have. You what is you have? Museveni said, yes, me have an skilled labor. Me give you chisamvu an skilled labor, boys and girls. Yomuga mangina kuwa ba an skilled labor ze mitwalo musanvu. Abalinzi n'abawala. Kaseja nate kwa mkono kunda gana. Ne Museveni, ne muka Museveni. Teba mugamba konti oba tuine nanasi. Oba tuina amatooke bali muleteddeko ne bamusomesa ne bamugamba waliwo ekyokulya ekyewaffe bakiyita ttooke ne bamubuulira ttooke wano emyaka gy'omala wano gy'omala nga tolidde ku ttooke bali mugambye tuyina ebyennyanja bandi mugambye tuyina feni tuyina kedo tuyina lumonde Museveni yatambula najja wano n'akola dilu ya slave trade njagala kyegaane ne Kaseja. Katika Kaseja sente mwiziba zisinga wano. Jangu kubeche yu. Jangu wano tukubaka sari Kaseja. Gweto za agala. Bama loku tufiriza wevatio. Ebebyo nakuruwana kulabanga generation ya febajita bajimarao. Obude tubumareno. Eze wakaba ziba. Atenez. Ezo mbanka baziba. Ate zotereka mu nyumba. Oboli ya unge chivaruwa. Tuja ne jambi ya chukutasa chirichimu obukadde butano. Buteke kumwango. Bwomaloguke totunula mabega. Betubu sanga uo vero uonye. Zebatereka mu nyumba abebi jambi ya bazinona. Ezo mwaka akaunti ya Kaseja ya zitwala. Na ye Bible ya gamba weti. Bible ya gamba weti. Mukama ya gamba wati. Enyumba ya Yakobo temuli malibuawo. Museveni tusubula kutumala watukubaka ekifuba njagala Museveni tugwisanyiza bwenyine generation yenu ogenda kutuulira mbabulira kino kyembagamba musituke tusabe gwe bw'olemereddwa okukola yekirala kyonna bw'olemereddwa okukola yo live olemereddwa okubyogerako olemereddwa okuwandika ekipando gye wali ku nabugabo kiwanike olemereddwa wakirifu kamiro osabe mbabulira waliwo ekiri mu state house ekitokota banange musabe mukama atabulitabula abantu abo obudde bundese sisobola kwogera bintu bino byonna n'embimalawo byempulira mu mutwe mwanganyo gukuba biyitirivu nnyonja bireeta ku mande ne banange musabe waliwo ekigenda mu maaso gyonna babuulidde ekintu nababuulidde ekyaliwo ku kufa kwa Kaweesi eyo topic nnene nnyo ekyatambula. Nembabulira baloza eyayola omusaayi okugenda okugatulula endagaano lwakuba mugundi mu video nagambye Kayine Lugaba ne Muhoozi no
okugatulula endagaano ya Kaweesi ne Kayini Lugaba, Baroza yayoolawo omusaayi n'agutwala mu bacwezi. Kaakati bano abantu be batta abacwezi bamusaba abantu n'abateeka ku lukala kasitaakuwaayo abanga headmaster agambye ddoosi nti abo boobogoba. Baasa bw'amala okuwandika nti gundi ne gundi ne gundi ne gundi ne gundi be batasasudde school fees bawa class teacher. Era teacher jana agamba yasasula tuula ate nasasula yimirira. No yimi ne bagamba gw'otudde yimirira n'agamba kati mwenna muyimirire gw'ensoma yatuula. Gundi abasigadde mufulume. Ababa gobi. Mwala baluli eri tumwine lwe yakaaba. Temulo wasn't eri tumwine yali alimba waliwo bannange fenna tetwakkiriza anaya musituni demokurasi uyu musajja teyakabira bwerere eri tumwine ali ku lukalala mbabuliridde wano anti kakati nze lumbwa eri tumwine prepare your grave kahindo tafire prepare your grave amama mbaba zi prepare your grave Kayihura prepare your grave mwe muddako oyo musajja teyakabira bwerere alina kyamanyi yali akimanyi nti ku page esooka kubaddeko pekosi kuteesa ali ku page tu bwobikula bwoti erinnya eriddako eri tumwine mbabuliridde wano oyo musajja jabba malawo ate n'ababasumba babalokolajja leero peji jennina erikaabo anti mwakwata lumbuye mumukwate mujja musesema bannange musitukemba webwino ate ngenda musasanya babuloga mwenna mwenkegeke mwenna ngenda bawa bwino kuba sijja kumumalawo nzekka. Mbagambe wendi, Kayihura ekimuyamba kikino, Kayihura yaleeta omuntu ewuwe musajja muki? Murundi, alina omurundi, oba yaleeta kiteega, kye kikola abacwezi, Kayihura akyabalemye. Ekiteega kye kikola abacwezi awe wa Kayihura, yafumba emmere, yavunaanyizibwa ku by'okwerinda byani. Kubyokwerinda bya Kayihura biri ebyensi ey'omwoyo oyo ya kyabalemi naye kulisiti kwali ate bakimanyi omusajja nebuuza jino lwaki akaabye omusajja era yaselectinga oluyimba ng'akigenderedde era yabuuza abali mu uniform muli awo muyimiridde buyimirizi naye mukola kimulinda ki. Olwaleero nagenze nkya mmwe ssebogo wabeerera mu buyinza nga tebannakuteeka ku lukalala ng'olina yunifoomu wakola ki musajja gwenywera tumwine akimanya ali ku peji ey'okubiri mwekambabuulire ngenda baleetera mumanyi lwaki his excellence baamusuza ebweru mu biseera bya kampeyini awo wonna nzija mbabuulire ffenna twagamba lwaki bamuganyi oyingira ne bamugalira ku mulyango gwa hoteri eri ne bamugalira mu kibira ne bamuvuga ne bamusuula mu kibira byonna nabifunye kwolo Museveni yali bwerere teketeke nga yambadde eddiba lya mmondo awo wenzija ku Monday don't miss ffenna twebuuza kakati mu hoteri abadde agenda kukola yoki omusajja yaloga Bobi Wine ekiro ekyo naye banaye Bobi Wine oli musajja nawe ngenda kuteekako drone ntegeere who is Bobi Wine what is behind Bobi Wine naye oyo alabika Katonda gwe sijja kunoonyerezaako naye lwaki sibyogera ne mbimalayo bwe bankwatanga lumbuye nga sibibawadde kuba kakati babitegedde mbimanyi ngenda babu nze tebajja kunkwata temutya ngenda babuira lwaki His Excellency bamukwatira ne bamugaana okuyingira ennaku ze yasulanga ebweru ne bamuvuga ne bamusuula mu kibira order from above Museveni yali ali mu kuluga bulijjo tukyebuuza taga His Excellency wano mumugambe His Excellency saba nnyo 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 babi
His Excellency yatugamba gwe intercessor we gwe warrior musabe omusajja yatubya akalulu nga n'okutuloga atuloze. Order from above, abasirikale abo bonna bwe mwalabanga awo baali tebamanyi kiki kiddako nga baba wa buwi orders mumukwatira utavaawo. So bwe ng'omusajja akyaloga akyafuwa mini maama fine ebigere ebyato maama fine ebigere ebyano na kigundu bbaawo bigenda kunonesa wayo na bw'oteenenya. Bw'oteenenya bikukima. Nze mbabuulira. Omusajja Museveni mulogo, Museveni mulogo, mwetwebaze Katonda lwakintu eki, Mukama bino ebintu abitubikulide. Museveni togenda kumalawo generation yaffe. Aisoya, togenda kumalawo generation yaffe. Mweleka mbabuulire. Bw'obeera omulwadde nga tonnamanya kiki kikuluma, obulwadde bukuluma nnyo. Bw'omala okutegeera ekikuluma sikani n'ekugamba nti oyina akamonde mu kifuba, kiba kiwedde. Owona. Waliwo omuntu omu yagenda egundi. Yagenda emulaga mu X-ray. X-ray, hey. Ng'awulira simanyi bwe kifuba kimuluma, simanyi awulira biki, ne bamugamba yimira, ne bamuteeka ku X-ray y'emulago, ne bamugira X-ray. Kaakati X-ray egenda okufuluma ng'omusajja alimu ekiyenje. Mu kasikuliini ako ng'alimu ekiyenje, ne bamugamba olina ekiyenje mu kifuba. Ekiyenje nga kitambula kidde eno kidde eno kizunga kikola bwe kiti kikola bwe kiti kikola bwe kiti. Ne bamugamba olimu ekiyenje. Ne bamugamba kakati gwe kye kiyenje ekiramu ekikutambula nti kyetaagisa obukadde 7 ojja kugenda India. Aba yakasabirizaako 12. N'agenda kaje ne bamugamba naye naawe tekisoboka genda ku case clinic. Baddemu bakukola X-ray. Bagenda omukolera okumukola X-ray ng'omusajja mulamu. Wani omukugu n'amugamba kino ekiyenje kyali mu mashini. Tekiri mu mawugwe awo nenzuukuka mu kirooto. Nenzuukuka mu kirooto. Gwe wulira okumanya obumanyi ekikuluma ddagala. Museveni tukutegedde togenda kuddamu kutufuga. Museveni ayina essabo ewuwe. Dirimu bino ebintu wammanga. Byonna ndirina. Dirimu olugali. Dirimu ne lubayita olutaala. Olutaala nalwo lubanga lugali. Bintu bibiri. Mulimu ebyanzi. Mulimu endere. Omulere guno gwe bafuwa guno guli nacho. Buli lwabagenda okwogerako eri eggwanga asooka mu ssabo lye n'afuwa endere eyo. Agenda okujja nga ffenna tulinde. Ayinamu ekitebe. Waliwo ekitebe kye babajja mu muti. Ne bakwata endoddo y'omuti. Ne bagibajja. Kati nga osobola okukikyusa n'okituulako eno oba eno. Kiba n'amagulu asatu bwegati. Mukitegedde ekyo ekitebe. Oludda olumu luliko eddiba ly'emmundu. Eddiba eddala kwatuula. Aha, ngenda bibabuulira byonna mbimaleyo bulungi. Museveni ategeere nti kati drone zange ziri mu State House mwennyini. Njagala okwate mukazi w'omusaliko omutwe Museveni. Nga bwe wasazisa luumu. Luumu gwe wamusazisaako omutwe. Mulimu endere. Mulimu olwo olugali. N'olutaala. Mulimu ennanga. Mulimu ekivuga kye bayita ennanga Abanyarwanda be batera okubeera nakyo. Mulimu eyo ennanga eyo y'Abanyarwanda. Mulimu. Ebyo Museveni asooka kutuloga buli lw'abajja okwogerako eri eggwanga. Era abadde n'obuzibu emabega eyo bwe tubadde tetujja online nga buli byayogera tumuvuma tumukola ki? Ne iba nayo obudde buna maranti encya mande eno topiki nja kugiza nja byogeranga buli lunaku ategeere nti no tubimanyi. Museveni yatandika okuloga Uganda nga yakajja mu ggwanga ng'ekimutuloza mukimanyi kusaanyaawo ggwanga Uganda ne baleeta omusaayi gwa Uganda ne bagugatta n'ogwa Rwanda nkiddamu. Ne bagatta omusaayi gwa Uganda ne Rwanda. I'm sorry. Museveni n'akwata omusaayi gwa Rwanda n'agugatta n'ogwa Uganda n'abisaddaakira abachwezi ng'akyayokya mu State House. Ne balaamiriza Rwanda okulya Uganda.
nebalamiriza Rwanda okulya Uganda batya baleeta abawala basatu abali virgin ne babajje Rwanda mwe kambabuulire si buli muntu ali mu government ya Museveni nti awagira government. Bible egambye mu kitabo kino nti Farao bw'amala okusindika abasawo bata abaana waliwo abasawo abaagaana abasawo babiri Bible egamba batya Katonda ne bagaana era Bible eyogera awo nti Katonda yabali wadinga n'abawa abaana waliwo abantu abali ready okutubulira information naye bagambye bwe bati tetwesigika. Bagambye ekisooka waliwo abantu tuyina okusooka okwekakasa omuntu gwe tuwa ne bangamba naawe tukuwaako kati ne tumala okulaba naawe onoolya. Ne bangamba wano twali tutandise okwesiga basajja mivule bannange omusajja n'alya tetwesiga Baganda ate naawe tetukwesiga oli ASP asimwe wire naawe tetunaba kukwesiga katukuweko katono. Drone zikusigenda ku www.asp.co.ug.bible.politics olabe ne bakwata abawala abali virgin abawala basatu ne babaleeta mu state house ne bakola mu state house ne babatega abalenzi basatu ne bababawa ne babaagala ne babeera bakazi baabwe ne babawasa ne babazaalamu abaana buli eyamala ng'okuzaala ng'omwana n'omukazi bababuzaawo eyasooka okufuna olubuto omwana n'omukazi ne bamubuzaawo ng'omusajja tamanyi babaleeta papasire n'abasajja ne babakwana nga tebamanyi nti baba bateze ng'abasajja bannayuganda ng'abawala banyarwanda ba virgins ne batta omukazi n'omwana ne babulawo n'owookubiri gwe yalufuna n'azaala n'abulawo abasajja ne basigala nga beemagaza omusajja omu ye yabbawo mukazi we n'amuddusa nga yamaze okitegeera nga bakola mu state house bakuuma Museveni omusajja omu n'addusaawo omuwala n'amuddusa n'amukweka ne bamunoonya n'abula bye bimu ku bintu ebi n'ayomba nnyonnyo baanoonya ne babuuza omuwala oli ali ludda we n'olubuto ali ludda wa ng'omuwala yadduka ng'omuwala yadduka Museveni n'akwata omusajja n'amwegayirira z'omuwala n'agamba simanyi gy'ali. Hey! Anti propaganda, si propaganda. Teacher Rumbye yabyogeranga nga bwe mutu bumugamba. Olunaku lumu jabaleetera wananda weya ya Museveni. Njibalage nti mugiraba najijeyo. Mbabulirira wano. Musituke tusabe waliyo abantu abali ne Farao abatakkiriza kutabana babulenzi. Waliwo abantu abali ne Farao abatakkiriza kutta baana ba bulenzi kati musituke musabe kubamba bulidde n'amaanyi wegali mbabulidde n'amaanyi wegali. Museveni yakwata His Excellency Kyagulanyi n'amusibira ebweru n'amuloga ekiro kiramba buli lunaku ne bigaana n'addamu n'amuloga n'amekga shuwa nti abeera bweru abacwezi bamusange bweru kiro kiramba nga Museveni ali mukulunga ayambadde bwereere ayina ddiba lya mmondo ayina emmindi Museveni gwe mulaba anywa emmindi. Museveni bwe kikwatagana ku buyinza akola ekintu kyonna ne bwe bali mugamba nti tambula bwerere mu Kampala ssaawa munaana mujja gamba bannange omulalu afaanana Museveni aliba Museveni aliba ye yennyini. Museveni no generation togenda gifuga wayingira mu mulembe omubi kubanga guno omulembe gwabwe abadde agutiisatiisa n'akufa Kyanjo yalagula oyo Kyanjo musajja wa Katonda oyo ye mubaka adirira Nabbi Muhammad ow'omulembe guno oyo Kyanjo Hussein yagamba waliwo omulembe gwenda tegutya kufa tegwagala sente tegutya kufa teguyina kyegwagala nze mwanzi gyemudda sibabanja bayogedde openire ku mpewo z'amayengo kigenda kubeerayo emyaka gyonna ne Ebeni ajja kisangayo nti kitaawo baamusiima nti yakola omulimu omulungi Uganda temumanja naye ate sigambye nti nno ntudde nkyabaweereza mpaka nga Museveni avuddeko bw'alivaako njagende waffe enteme lumonde
musituka tusabe kuba buli kimu tukitegedde aina amaanyi agali mu nnanga mu byanzi mu lugali mu ndere mulimu effumu mulimu byonna nabiwandise kula kuba video ntomeredde wano nga sasobola anti ticha lumbi yagamba bwati mulinde lwenakomawo ngenda babulira ebiddako ne bamusalako ku mande nga lengo tafuluma ne bamukwata ku lwokubiri bye yali aleeta teyabyogera kyenvudde mbisamalizing nga byonna ne mbiyitamu mbyogere ensewe bitegeere eyo liko lyesigalewo naye nga nze wendi nkugambe lwe balinneepimamu okunkwata nja bakwata bonna ngaerisabuya bakwata mbakwate mbatwale emagere mugambe baaba ticalumbuye namugamba nagaana okubikula odiyo yange yangamba bugambi tofayo brother nze ndi safe ne mugamba lumbuye kino kyendalabye si kirooto kankubulira abantu beebuuza ebintu byo byembadde njogera mbadde mbijjawa mbadde ndootabirooti tusaba busabe prayer warriors mu nsonyi wenaku zino ndi bize wallahi ne ku church si kyagenda ndi mu drone ndi mu yawandikibwa ndi mu ebintu bingi banange prayer warriors mu nsonyi ndudde okulabikako ne ku church banange musituke tusabe Museveni n'agatta omusayi gwa Uganda ne Rwanda ng'alamiriza Rwanda kulya Uganda kye muva mulaba abagande naye Mukama yeebazibwe eyo simbo y'okutolosaayo omwo mutwala abule yatolosaayo omuntu omuwala omu yatoloka n'olubuto ye n'agenda oba omusajja we bamutta awo simanyi nkomi awo kyemuva mulaba abagande balwanira ddala nga tebalina na nsonyi omuntu nemugamba sirimu na Uganda lwaki mugamba nti sirimu na Uganda nga bwenzira yeeri ewaffe Rwanda bagamba mbu n'omugande ate otegedde ewammwe Rwanda tovula ba Museveni ya Rwanda agamba kakati tugenda kuddamu twetegereze bw'oba olina citizenship awalala eno yo kite bw'oba oli eno komaweno nkutte bw'oba oli eyo beera eyo bw'oba okomaweno ow'omusolo mba sikwagala era ne passport sigenda zikuwa Museveni passport size zituwa obutuuze kino it is a mere document esobola okuvaawo enkya endagamuntu size zituwa obutuuze bwa Uganda Steve Museveni olimba oli mugande oli mugande mu Uganda temuliimu tribe gye bayita bagande bakwata omusayi gwa Uganda ne bagugatta ne Rwanda abaana babatanga tebannaka abakunga tebannayogera kigambo nekimu ne banyabwe ne babattirako banyabwe babaleeta ba virginis basatu okuva e Rwanda kyanjo yagamba waliyo generation yeno si generation indala ene yaba ebeni tetumanyi bwene ebeera kubanga tesomye eyo mujesonywe yeno generation itata kufa itatya kufa itayagala sente mulimu abalimu nawulidde kasolo yalidde simanyika abo bali nkugambye jo twasomye twagambye bwetu ti Yesu yali ku lusozi Getsemani mu nnimire Getsemani nga asaba nga ye Yuda akebera ku ssaawa abasajja bangambye 11 bajja kuba batuuse kati zizino 11:15 omusajja agenda kutema omusajja agenda kugenda ate kataava nti bagenda mukwata Yesu yalali asobola okuba siriki Yuda yalaba ku Yesu ng'atambulira ku mazzi n'agamba kaava wano n'akuba eryato ku mazzi musimanya agenze Kaperinawumu awedde tebagenda mmulaba Yesu abagamba kusaba waliwo be tuli nabo mu revolution nga bo batunula ku ssaawa bannange bagambye bagenda ziweereza ka message nga sikalaba abo nabo babeeramu naye ne ba Petero abali redi okusalako omuntu okutuwa ebali Petero yakwata ekiso n'asalako omusajja okutu Yesu namugamba Petero obedda nkugamba kusabanga towulira nabagambye musobole ebitala byammwe nabadde mbagamba kusaba toddamu kusalasala wano bantu nakwata okutu nakuzaako Petero yakoma Petero namugamba nkutaasa ate ogira nakugambye tebajja kukutanga ndaba ndi mukulwana ate omuzaako kutu Petero namugamba Yesu yamugamba zaayo ekitala Petero nakizaayo buli yamugambako nti oyo atambula naye ko Petero nzi sitambulanga naye kuba yeeramanya agenda kulwana munwana ndala
Zine biyaba chimbugwe mbu tufune mundu. Chimbugwe kwa somolo genda monsiko kwa chimbugwe. Naga amakude. Kwa chimbugwe somolo genda monsiko kwa naga amakudago. Nsiko jimani. Fete tuwaja kuwana buwe chutio. Era Yesu ya kwato kutuna mgamba wa mangola vye. Nze Yesu gumununya umusajja nakwata Yesu jeke ngakirabide dala Yesu amuziza ko kutu abadde atonya musaye ye yasoko kwata Yesu jeke ani Yesu yagenda obugere bukola bwe buti kutaku musajja mujimbye jeke gwaziza ko kutu abo muri revolution baba amute baba tisa bakasoro abo baba amubaliye baliye waliwo okulyango obudde bu ngo mwemba saside temumanyi Uganda jeraga. Temumanyi Uganda jiraga. Uganda, tugenda mu Uganda mpya. Tugenda mu Uganda mpya. Eraba abapapi okulya kati. Mulide banyamwe ne bakitamu. Mulide batabani bamwe. Mulide batabani bamwe. Tugenda kuzimba Uganda etaina nyiniyo. Nga buli omu na nyini Uganda. So sinti buli ayagala kino agenda wa Museveni. Ayagala yokota yebijanjalo. Agenda wa Museveni. Ono naje na mgamba. Ninamu olusanvu. Na yaba nambade njagala bagalibira. Kuba gulira yobi nye. Wanga biri mwe binyanja. Namu buza. Obuza ako meka. Timbuza ako lukumbitano. Na kuata mbinusu. Na mgamba kuata zino. Gendo gulira abane binyanja na binyewa. Ebyo. Abo mubaleke balie beri deboka. Beri deboka. Abo mamuhamadi nseleko. Mbade ndi wano mchala wange na mkubile simu nangamba. Mbade ndi mkweti mkula wano. Nenda bagundi declaration forms. Ne appointment letters za nseleko. Zia kuwa kuma karulubili. Kumina gumu ngenda zipostinga. Anti nseleko bulijo gamba nimba. Kanzi postingi. Bulijo bagamba nimba. Kamba we declaration form. Ngenda ziteka yuko peji yangi. Ni kwa kaunti yangi. Nsele kuja kuhunsa sulorimba. Sente zari za abubi na yenza agara naziko lirira. Gwezi mpenzirie nene nye. Gwe wabaka lulu. Oja kuzimba. Kambi posting. Bana embade nila vide. Bantu mwe aba ASP by bandi. Politics mwe bali nyo mwe bali lidara. Olwalero musajja gwe bayita Afande Katembeya. Eguro, ya tuuzi zoru chiko ni yeto ndela haba tuuze. Mwebale nyo mwebale ledara. Katembeya ya jeye simu. Katembeya ya jeye. Basajja mwenye ulairo mubade mchakuba masimu nga mchakubi la katembeya. Wabula muli basajja. Basajja mwenye bakazi mu muli bakazi ate muli basajja. Katembeya ya jeye simu na bagamba bandaye muje mulabe. Eno kodi ya London. Eno kodi ya Qatar. Eno kodi ya Kuwait. Eno ya Canada, eno ya Iceland, eno Madrid, eno Zaire, eno Rwanda, bonna bali ku Katembeya. Lwaki tebakubira Museveni? Nange nina orders, abantu b'ekitundu kitemundeka okunteeka ku mutimbagano ne bamugamba dangamu. Bantu mwebali nnyo mwebalire ddala. Bantu mwebali nnyo mwebalire ddala. Mulowooza mbuno wano wendi. Eyo kuchitundu bangambye jangu ne bagamba lekafune wano boda nzija kakati mbuno baninze kungulira soda mbagambye lekafune wano boda sina bakulaba boda janzija bangambye jangu tukugulire soda Katembeya yababuziza naye lwaki bannange lwaki tetukanya ne bamubuza gwe lwaki tewajja tukanye bulungi na bamubuza lwaki erinnya lyange muliteka kati naku zino likodi zisigala wensi yonna. Mbera ntianga abantu abankubire simu bali Canada, bali Switzerland, bali Amsterdam. Buli kodi ya anti abadde katala, buli kodi ya janga nga jirateka muwali gugu nga bamugamba eyo ya Iceland. Eyo ya Nagoya, Guyana, from Japan. Eno ya Yokohama, eyo ya China. Bandange mwebali nyo, mwebali ledala, mutasiza bana Uganda. Yaba gambi tutese, mwebali mwagala tukole tutye. Te wabawo omuntu abalimba nti temuyina maanyi. Kati njagala mutokose Museveni. Bandange njagala tusabe, tusabange na kuzo mwezi musanvu. Tubera no kusiba no kusaba.
nga musanvu nga tukotinga ebyawandikibwa bino wammanga tukotinga abana ba Isirayiri badduka ekibuga ekibugo wa Yeriko bamwetolola emirundi musanvu kugwa musanvu Yeriko nagwa Eliya na asibe enkuba bwe yatuuka okugisumulula yasaba enkuba emirundi musanvu ku mulundi ogwo musanvu akalene kasituka mu nnyanja enkuba n'etonnya. Elisha yagamba Nayamani genda wenyike emirundi musanvu awe tujja okusabange na kuzo mwezi musanvu okusiba n'okusaba bugwe Museveni gwe yateeka ku Uganda agwe Museveni mulogo yasuza omwana w'abandi ebweru ng'ali mu kumuloga era mwenna abaaline His Excellency mwenna era bwe yamala n'abagamba mubavuge mubakube emigongo mwanagamba wawe bannange olw'emisambwa gibayingiramu abacwezi babayingiramu balina ensonga babagamba nga mubateege mu katoogo kubanga emisambwa giyagala nnyo ebitoogo n'ebibira mubakwatiraawo mugundi nero yamusuza ku mulyango gwa hoteri kyali kigenderere yali aloga His Excellency Bobi Wine naye nawe Bobi Wine oli musajja bagambye Museveni yeewuunya Bobi Wine yali oyo mutabani wa George William Center ate kasita owulira kerinnya William kasita owulira William dduka George William Center rest in peace wamma omukama kuumuze mirembe George William Center mugonda badduka hey! Museveni yebuuza Kyagulanyi gye yava tamanyiiyo ate mbu yasombye bagamba nnyina bwino mungi gwengendo baletera yasobye abacwezi ayina endagaano nnyingi zakyamenye banne bazimenye kati baamusaba ku banne mbabazi prepare your grave oba ogenda kufa otya gwomanyi oba onoobeera mu buliri gwamanyi oba banakuba masasi gwamanyi mbabazi prepare your grave nkimanyi kahinda otafire prepare your graves ani omulala ani Kayihura ya ino wechi tega aliwaka ya mfumbira, ya muwebio kulia, ya muwebio kunywa. Kayihura achaa balemi. Kayihura achaa chokate che uunyi sababu. Bako labo na, neyenga wali ya wadeyo darijesta. Nti abobobogo baba deyo balete school fees. Museveni ulimusajja. Abamu balote virote vientisa. Ngabula waka wesi che ya rota. Babiro teradara chovora batumwine yakaba tumwine you was the next in line tumwine ine nsonga lwachi yakaba mulujudde yali akimanyi bulungi nti olupapula lwe bawayo headmaster yawaye wa class teacher peko sikutesa ye yali ku front page nga yali ku page 2 amaso ku lutimbe mukama bawo mukisa mu 7 generation ye fitugenda jimalawo mukama yebazibwe nti ewuwo mu lubiri gwe Farao waliyo bali abasawo ababiri abaganya okumalawo generation gyakomye okutubonyabonya gye tukomye okwala gyakomye okutulimitinga tuleme kuzaala kati akirese mu tteeka mbu kuzaala abaana babiri nga yo olunaku lumu ata 12 olunaku lumu ata 19 agamba tuzaale babiri Museveni oyina omutwe Bayibuli egamba tetujja kumalibwawo Buganda lwazi ogenda kujeekoonako ogikongokeko bwe biba byakulema mu 40s tojja bikola mu 90s musajja gwe ate ne Katonda alaba wazaala basiruka kamalirize na kano ebyo ebintu byennyini Museveni ezimu ku ndagaano ze yagira we wava mukazi we okugwa ensimbu ebintu bimusuula ensimbu mukazi we kwe kwagala ye addeeno ku saidi y'omwoyo ye n'abaana b'abawala mbuno muwala we pasta bagezaako kwejja mu bintu biri naye bagwa ensimbu lw'abacwezi omwezi bwe guba guboneka oyo mukazi agwa ensimbu aveeyo yeegaane nja mubaleetera nga yeenyaga nja mubaleetera nja mupostinga wanudde lwakuba drone zange kakati zibalabako bigere ndabe ebigere ebizimbye wansawo nga bisala bwe biti nendaba amagato nga gadde eno bwegati nja bateekamu kamera wanudde nja biba postingira ng'ensimbu emuleeze ey'abacwezi mbabulidde tekyalumbye yabyogeranga wano nga tuwakana bituufu
buli ticha lumbiye chie yu gira chitufu. Era mudeyo muulide. Waluwe bintu evi mubye tuwejira. Mujo kina His Excellency Kyagulanyi. Abantu abasinga tutegedde nyimba za His Excellency Kyagulanyi nga amaze kujja mu byabufuzi nga bamukutte. Bamukwata mu waluwa. Omwana omuwala bamuyitani nsuti simanyi nsuti. Nakwata jita. Nankula bwati. Okusoka His Excellency yagende wabesi jebili kumi na mukaga na agenda amukyalira. Namukubira oluyimba olwo. Omutima gumenyese na yenga mkwano na wegu kumenyese ebintu eyo jempi mbayongo bide terere abantu ne bagamba ya genze yo namukubira chiyimba techinyuma techiflowinga bweba maro mu kwata mwaruwa ne bamugalira omwana omwala nakwata jita ye yayimba oluyimba oluyensi ne lutegeera nga Uganda irimu ekiyongo biru. Na gamba bwati Zake situka tutambule embera olunga batugamba Zake yafudde Nyanzi situka tutambule embera emala mamanyi na yetopo watugende abantu ne bateeka yo mutima Miki situka tutambule nga Miki agamba baba bamuse wakiri mutu wo mulambo baba bamuse over banaye mutu wo mulambo Miki situka tutambule, embera emala mamanyi na yetopo watugende, babi situka tutambule. Okuva kw'olwo oluyimba ne lunyikira emitima gy'abantu, abantu ne bategeera nti Kyagulanyi tabangako musiru bukyangaazaalwa. Batandise okutwefuulira ne bawulira statement nti bw'osalangawo okuyimirira ku mazima oyimirira bw'omu era kati ennyimba ze zigenze okukola ng'abantu tebaazitegeera ziringa ezafulumya alinga azifulumya kati buli lw'oluwulira lubeera lupya naye nga zadda bino tubyogera mutuzaalawa mugamba mbunno biki ebintu bino biba bituufu ky'ova olabanga mu kuwakana wakana okwo omusajja watutuusiriza ku kisenge kino naye Mukama yeebazibwe bwe tusinzidde kati okumutwala wallahi Museveni tuyina okusaza kisolo no tuyina okusaza ensalo y'ekisolo Museveni oyina okusala gatuna tukuleka butale Museveni tukuleka butale hey! Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku olwaleero Mukama. Mukama tukwebaziza kubanga ofungudde Museveni spiritual and physically. Eri essabo Museveni lyasabira Mukama eri essabo Museveni lyasamiriramu okuloga Uganda. Bw'aba nayogerako eri eggwanga asooka kufuuwa mulere gwe fenda n'atufuira n'aguteeka mu East n'aguteeka mu West n'aguleeta North West simanyi mu East North. Mu linnya lya Yesu abacwezi tubasimbula e Uganda. N'ekibondo kyabwe we kiri babere balabe bo nawe obere mulabe waabwe mu linnya lya Yesu Museveni togenda kuddayo fuga Uganda ate enkomerero ye egenda kuba mbi nnyo okusinga entandikwayo mu linnya lya Yesu Museveni oyina omusajja gwe wakolimira n'omugamba musajja gwe nkukolimidde oddusiza omuwala oyo n'omutwala nkukolimidde ojja kufa ng'oli momboze ojja kufa ng'ozunga Museveni ojja kufa ng'ozunga ojja kufa ng'oli momboze ekyo ekigambo kye wayogera kikuddira era kikukwata ojja kufa ng'oli momboze n'abaana bo nga momboze n'abaana b'abaana bo ne DNA ejja kusiimuuka ku nsi mu linnya lya Yesu abacwezi bali kunoonya ne bakumalawo omusaayi gw'abaana b'abantu b'oba wadde basemberayo ku musaayi gwo nabo e Uganda bazingule ebyabwe bagende mu linnya lya Yesu buli paste yali akusente za Museveni chuka wenenye buli paste yali akumire ya Museveni chuka wenenye yamala jiwonga owereza bachwezi Mukama Museveni taddayo kutufuga amanyi g'ekizikiza gamaliriza nawe gwe full stop yago gamaliriza nawe sentence gwe tuve mu diko mu linnya lya Yesu Museveni togenda kutufuga togenda kuddamu kutufuga ne DNA yoteriddayo kufuga yadde kubwa class monitor e Uganda awo tukuleka butale toyina kijja mu Uganda mu linnya lya Yesu arana bo tebayina kijja mu Uganda okujja konga dongo tubocha bwocha Bible egamba bweti Musa bwe yasanga abaana ba Isirayiri nga bakoze ebyekisiru bakoze akayana Bible egamba bweti n'akakuba
nakasa nakayiwa mu mazzi ensano najiwa mu mazzi najiba wane bajinywa Museveni batabani bo bajja kunywa mulambo bwe tutakuzika bultari Rwanda tujja kukusa tukuiwe mu mazzi batabani bo bakunywe bafulume Uganda nga bamaze okunywa muri nyali ya Yesu toina kijja mu Uganda ate tusazaamu endagaano ya Rwanda okutwala Uganda tegenda jitwala muri nyali ya Yesu mwe namujja situkoluna ku lumu mudeye wamu Nadalaba tujonyeseza. Aba tujonyeseza mujesu tukamudeye wa moku jaka bobo ka. Aba kirizanti no. Siba gande. Muli nyali ya Yesu. Webale Katonda wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Nsavida abalwadde. Nsavida abanyigirizibwa. Nsavida bonna abali mu mbeere ez'enjawulo. Muli nyali ya Yesu Kristo mwana Katonda enzebe na tusabye. Amina. Banange mukama bawo mukisa ebisigadde njabiba leetera oluddako njabiba leetera encha bingi nnyo njabireeta. Olwokuba mbadde mbisunyeko mbadde nnyino bireeta. Sikulwanga musigala mugamba banange baamukutte over ate ebintu tabyogedde. Nenjagala kwebaza mukama. Waliwo omuntu gwe twasabiranga lulike mabega eyo. Omuntu gwe twasabiranga yali alumwenya amabeere mumujjukira. N'omuntu yalina psychosis nga zibleedinga zidda munda omukyala. Mpulizaako ekiva gye bali. Mukama nga yabasumulula twebaza Katonda olw'ekyo omwana yali alumwa nnyo amabeere mwana muwala naye mukama namusumulula abaliwo abaluddewo mujjukira nga tusabira abantu abo so twebaza Katonda olw'ekyo naawe alina kye tusabira ng'olina prayer request kkiriza Katonda omuwe obudde bwe God's time is the best mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa Mweraba, obudde bugenze. Gwaleyo, gamba ntiayi mukama, unakulora lero, pulide chigambo cho, nezikiza n'omutima gwange, nenja tulana kamwa kange, okulokoka. Mukama ndokose, pumu yu omutukuvu, tambule mu butukuvu n'obutukirivu. Muli nyala Yesu, sangu liri nyali yange, mchitabu cho kufa, uruwandike mchitabu cho ulamu. Muli nyala Yesu, amina. Mukama bawo mukisa, mweyongero okusaba, ebintu mbawadde introduction, mumanyewe mutandikira, okukuba amanyi g'ekizikiza. Museveni gatufugisa mwera bagala nyo.